Okyala ba program Wujjaala. Mulayi wange omulonji, okyala ba program Wujjaala wano ku Bukedde TV 1 nange Sophie Love mbazi kuse n'akanyumirwa kaffe ak'olugendo lw'omukwano. Nabasuubiza nti buli lwakuna tubeera tuleeta omuntu omututu mufu oba omuntu yenna gwe mumanyi bagumala mwefaananyirizaako ddala mumanye nti ye obufumbo bwe oba omukwano gwe obulamu bwe oba omukwano abutambuza atya. Era lunaku lwakuna era omugenyi waffe olunaku olwaleero kamukutuseeko asooka atweyanjulire ate oluvannyuma tuyongereyo mu maaso ne lugendo lwe olw'omukwano. Tova omukwano nkwagala nnyo. Nsanyusa nnyo okulaba omukwano ku Bukedde TV 1. Mbalamusizza abalungi abawujjaazi mwebale ku Wujjaala nange nzuno nzize tuwujjaalemu amannya g'omukwano Aloysious Matovu Joy in that order. Aloysious Matovu Joy in that order. So si Matovu simanya Aloysious Wujjaala oyo tabanze mukwano munanga Wujjaazi bedda bakwesunze bawujjaalire wamukonaawe olunaku olwaleero. Kyogamba babategeeza nti nzija naswadde dda kale kati mukwano akulaga ku Bukedde TV ssaawa eno kuba tuli mu Wujjaala ndyandyagadde okumanya nti ebintu bino eby'omukwano gwe wabitandika otya oba wabitandika ddi? Kibuuzo ekyo kizibu. Omanyi bwewaŋŋambye Wujjaala nga mmanyi nti okuwujjaala wabeerawo engeri y'ekiririri ne mubeera awo nga mugudde bwe muti naye kale katuwujjaalire wano. Ebintu bino oba kyannaku oba kyassanyu nalwawo kubitandika ge mazima amasengejje kubanga nze nakula mmanyi nti ŋŋenda kubeera musosodooti era kyenasinga okusuubira okubeera saakimanya nti ne bwe nandikoze ntya sandibadde nakizuula luvannyuma nnyo nti nali sobola kubeera kubanga ndi mwana wa kibi bastard not a sweet bastard naye ndi bastard nti bakadde bange tebaafuna sakramentu lya materimonyo bwe ntyo ne sikimanya kwegamba nabeeranga nninda nti luli bukyolwo omanyi bagamba nti wabeerayo kola eyo ejja in your vocation nalindanga essimu eyo nga tevuga essimu eyo nga tevuga ate nagendo kizuula nga saasomerako na museminaaliyo nga mmanyi nti nja kubeera nakyagala nnyo ne nkula nga mpeereza ku wulutaali byonna byonna nga neegomba okubeera omupere naye bwe natuuka ku yunivasite ne nkula ng'essimu gye nninda entwala mu busosodooti tejja n'embyenenyaawo we nnakulira gye ntandikira ebintu ebyo byebayita ebya loves era mukwano kale ng'obyo busosodooti okitegedde kkola yagaana egaanye okujja gwe ekintu kino ekyakugira mu bwongo oba ekintu ky'omukwano gwe nga gwe ekintu mukwano mwami Aloysious Matovu Joy ng'omukwano ogutegeera otya mukwano? Omukwano nno omukwano gwa bika bingi naye kaakati omukwano gwe twogerako gwe gwa Sophie ne Aloysious Matovu Joy. Oli mufumbo? Kasita nange ndi mufumbo balajja kumanya nti tugeza bugeza nti abantu bano basiimaganye bagenda kutta ekyama baagalane kati omukwano ogwo gwe twogerako tegulina definition. Buli omu agutegeera bubwe gulinga mwenge buli omu agunywa gumutemba bubwe naye wabeerawo embeera gy'obeeramu n'owulira nti kirabika nno ŋŋenda okuyingirira kye bayita olugendo lw'omukwano oluusi weegomba omuntu n'owulira nga omusiimye emirundi egisinga abantu basooka kwagazisa maaso kye balabye abazungu bagamba nti beauty in the hands of the beholder kakati omuntu bw'alaba omuntu n'agamba omuwala oyo andabikidde bulungi mwagaddeko kino na kino na kino n'amwegomba bwe bitabeera bya lukwakwayo atandika okumulondoola abeerawa biki byakola yeeyisa atya yuno ye muntu aga nti omuntu oyo
njagala mwagale, mpulira njagala ambeere kumpi, njagala abeere ekitundu ku bulamu bwange, njagala ayingire mu mutima gwange. Ate bwe mba ngumugulidde, nsaba Mukama Katonda naye ogugwa gugule, nze nyingire mu gugwe naye ayingire mu gwange, tweggalire omwo nga bwe mpita nti mutima gwange ngaga nti wangi. Kakati ekintu ekyo emirundi egisinga kizibu, kubanga bwe ntunuulira emikwano oba okwagala kwa kakyo kano kwalukwa kwayo nnyo. Kubanga omuntu bw'omulaba, of course walaba omuntu mu bulungi bwe, nti Katonda yatonda abakyala ng'ate ffe tulina okubeegomba ennyo. Naye tekitegeeza nti abakyala mwe temutwegomba, kubanga era naawe oyinza okufuna okulaba omusajja n'ogamba maama laba olusajja olugoogofu. Era ne gundi yasooka okukiyimba, taata wa Jonta Kawalya, gundi Eklas Kawalya yakiyimbako nga alina nga nyonyi ntono, ng'omuwala yeegombye omulenzi naye ng'ate tasobola kimugamba kwegamba. Naye kati bwe byatuuka ebintu byakyuka, abakazi mwatusobedde. Kasita owulira nti nno kikulikumdiboga kanti mugambe weewaawo ye musajja, kanki mugambe kubanga nyinza okuddaawo ate ne wabeerawo omukazi omulala nsinza obuvumu naakimugamba. Of course omukazi bw'akigamba omusajja, omusajja yeekekamu nti mukazi watu ng'oli mukalu, ayinza obutakugamba nti oli mukalu, mukazi nno si mwangu. Naye ate ng'akikuganje si lwakubeera nti nno musamaavu, nti nno oba akoze ekyobuwemu oba ekyobuswavu, naye kye kimuliko. Eddembe eryo weeriri buli bubeera bwetowaze na buntu bulamu, okubeera nti omukazi takola ki tagamba. Kati nga bwe mbadde ngamba nti bwe nkulaba ne nkwegomba ne ntandika okulondoola, oluusi mbuuza kuba kwetoolodde ate nze ate okubuuza kuba kwetoolodde nti oyo omwana bamuzaala wa era ate nze ndi wangeri bwe mba naakukwana, nina byensooka okubuuza ng'Omuganda, weddira ki, maama wo yeddira ki? Awo bwe ndaba nga tewali kinziyiza kutuukiriza bigendererwa byange nga nzigyayo CV yange munne wa manifesto. Akati ate nakyo kiri mu butonde bwammwe abakyala okusooka okugaana. Era endagiro yo yakyogera nti bwe ŋŋamba no mba sitegeeza small yes, naye ng'ekituufu no ebeerawo mu ntandikwa. Kubanga bwe nzija nkugamba maama Sofia ng'ondabikidde bulungi, nkusiimye, nkwagadde, nkukwanye, twagalane, n'ogamba kale nzikiriza nfubutuka emisi omuntu omutambuzaako n'olaba oba ddala kyaliko akitegeeza. Naye ate waliwo era abasajja ab'engeri agamba nti oyo omuwala oba kyoba kinteekwa okumufuna nga tali awo nti nakwagala seriously, naakulemerako n'agamba bwe ndimala okumufuna nga nsuula. Byebyo ebitava mu mawulire gammwe muno, abaliwo okuweza emiwendo, abaliwo okweyagala. Kakati wabeerawo ekiseera kye tuyita ekya research, abantu nga tebannagenda mu bufumbo, abantu watuukira okugamba nti nsazeewo ono gwe nnonze mu bangi. Nakinonoozaako olumu nga ndaba mu kitabo ekitukuvu bwe baba batugatta, bamugamba onoolekanga abasajja abalala bonna, onoolekanga abakazi abalala bonna. Banabo bakimanya nti omuntu waliwo ekiseera ekyo waabeerera nga tanneekakasa alabe oba ddala by'anoonya ono. Naye okwagala kwa ngeri kati okwagala okw'emirembe gino tekulina musingi. Nti tusisinkanye ku ssomero, tusisinkanye mu ndongo, twagalanye. Olwagalana myaka esatu gye tumaze ku yunivasite tufumbiriganwe. Abamu bakikola ne kitambula
naye abasinga bigaana lwaki? Kubanga love yaabwe eba etandikidde awo, kind of infatuation. Naye nga ekituufu kibeera nti bali bajjajjaffe omukwano gwabwe gwawangaala nga nnyo. Omanyi lwaki? Nga bakadde baabwe webalabira abantu be banaayagala naage nga tomwagala, honestly nga tomwagala, naye bali abazadde balabye oyo yaalimu ebisaanyizo, bamaze okumunoonyerezaako si kulwanga ogwa ku suggestions. Omuwala oyo empisa ze mu bantu kakati ebyo byonna byonna bali bakadde baffe bajjajjaffe bwe baabikuŋŋaanyanga ne basisinkana kakati babatuma okwagalana ne mugenda mu bufumbo. Ekyo ekimu ku byakabyanga abagole ndoozi kino kiki gye bantute bannange kakati ne babeera mu mbeera eyo bayigaŋŋana. Ky'ova olaba nti no gye bayeyongeranga okkula nga laavu yaabwe etandika okuvaayo ogenaye abasajja aba abakadde abakulu nga ati bo baagalana nnyo kubanga laavu bagizudde. Kati ffe emirembe egyo egiri awo olw'okuba laavu tugenda okuyingira mu wedlock nga twayagalana dda tetulina kipya kyetukola ki kyetunoonya, ensonga lwaki ebyo bisasika mangu. I can show you the world.